Kale, nkulamusa nnyo webali nnyo tugoberera ze wasi Emmanuel oli otya webali jo kuwasaganya nga bulijjo ku Trust Media ne ku wasi Emma YouTube channel. Ekisooka njagala okubajjukiza nti passport zammwe bagenda zookya. Bino ekiwandiiko kyavudde mu Ministry of Internal Affairs, ekitongole ekikwasaganya okufulumya passport za bannayuganda bonna gye bawangaalira. Ne batugamba nti balina passport emitwalo esatu. Passport ezo emitwalo esatu mwazikola temwazikimayo. Era ne batugamba nti passport zammwe bagenda zookya. Bw'oba wakola passport yo nga tewagiggyayo. Oba ng'olina muganda ogw'omanyi akola passport nga teyagenda kugiggyayo. Ye sawa. Passport kasita eweza omwaka nga tevudde ku internal affairs. Bagenda kugidismantolinga. Oddemu ogule endala. Bagambye nti buli lunaku bakola passport 13 kitegeeza. Mu mwezi gumu. Anyway, bala mu wiiki emu yokka ennaku 5. Babeera balina passport 11,000. Roughly omwezi bakola passport 6,000. Kati wangama nti passport 3,000 bazina temuzikimangayo. Awo waliwo obuzibu. Simanyi lwaki twewandiisa nnyo ate nga tukyalumayo passport zino. Naye nga twakewandiisa kikulu era mbakubiriza funa passport obeere citizen yawedde. Passport ojja kujetaga bintu bingi, ojja kujetaga mu kutambula engendo zo. Passport esokuyambako wano bibiina otina tolina ID passport ejira ekolawo. Passport bujja kukyanga olina omukisa nalabye abana nga muyayanira diru ya Qatar World Cup naye nga temulina passport, ekyo kyaleese obuzibu. Ng'oli agamba ŋŋende ndeka ŋŋende naye nga passport yemujjamu. So mbakubiriza amanyiwo okugijja genda ogigyewo, atamanyi wakujja passport eyo jangu nkubira essimu tujja kuyambako ofune passport mu bwangu. Benzikoleddeko mu kitegedde, benzikolera bulijjo passport muziwulira betuyambako okuzifuna. So tubayambako okufiringa forms ezo bikya basinga tebitegeera obutali musango kubanga temuyambiddwa nnyo okusomesebwa naye mujja kujja ofune passport. Anytime bw'oba ne passport yo travel okusanga diweja ebintu byekata byazzenga bya almost bwerere naye nga omuntu talina passport nga yemujjamu. Bangi mwagadde okugenda e Saudi ne temulina passport, so funa passport. Twala obudde bw'onoonya passport oba kuwona ku tugikufunire tukuyambe ogifune. Tujja kusomesa butya bw'ogifuna tubitegeere. Oba kitegeera bulungi nnyo. Kati so n'olwekyo gavumenti yagambye passport zammwe bagenda kuzoonoona. Buli alina passport nga togiggyangayo. Ng'omanyi nti muganda we yeewandiisa era n'atakimayo passport. Mugamba agenda akimayo passport ye. Passport yo kasita eweza omwaka katugambe leero mmeka nti 21 June n'ogisasula. 21 June 22 n'ogenda paka 23 nga togiyo passport yo June bajja kugyonoona. So katubeera wandisiza ki kuba zizakuweerereza ssente. Lwaki osasula ssente z'ofuna passport n'otafaayo? Anyway, so ebibuuzo biri wakati waguze passport naawe akola passport lwaki abantu bitandika nnyo okwewandiisa? Ate okuzikimayo ne zibeera nti kibeera nti kiri a bit low, tebafaayo nnyo okuzinoona. So n'olwekyo aba passport, take your time, go and pick your passport, ebintu bitambule. Kati nyongera okubajjukiza nti ate bw'omala okufuna passport ojja ofuna omulimu. Bamakanika bano bankanika motoka, manual, automatic, nkanika engine, nkola amasanyalaze ga motoka, nkanika air conditioner, ku garage gye nkolera nkola nze nkanika pump. Abaana basomye wayaringi, abaana basomye okukanika zingini, abaana basomye okukola ebintu mipiira gikyusa wane Kampala zi institutes nyingi nyo zenga zisomesa abaana okukanika naye garage tezimala. Omwana asoma n'abeera ku garage nga akolera bwereere, omwana asoma n'abeera gyali yonna ku garage nga tewali mulimu. Jangu nkubira essimu, essimu yange eri ku screen yawo 0755 10 5 6 5 5. Ewala kabonero kange osobola okubanga ofuna omulimu gw'obwa makanika ennaku ogenda ogigobe bwekiiza ekikwatagana ne mekaniki kasoba ng'okitegeera. Obwo jangu myaka 38 myaka 4 myaka 37 kudda wansi mpaka ku myaka nga 2 mugumu oba 2 jangu olabike nti tulabe kiddako ojja funa omulimu ekatale ebintu bitambule bulungi nnyo. So n'olwekyo buli kisa nonya omulimu wano.
ngoyagala omulimu ebweru gwenkubira essimu omulimu ojja gufuna. Wali ongoyise n'amakubo matuufu, oba kitegedde bulungi nnyo. So n'olwekyo mu nsi ez'enjawulo simanya nze njagala gwakadaama made bwoyo obwagala ojja bufunawo, okitegedde. Oyagala bakiliina e Saudi ojja bufuna, oyagala bakeyateeka e Saudi ojja bufuna, oyagala genda nga kiliina Dubai Abu Dhabi ojja bufuna, security ojja bufuna, okitegeera. E Katari emirimu mujja kugifuna wegiri, jangu kubira essimu, jangu ku office registeringa nange osobole okubanga oyita mukuba ettuufu ofune kampani egenda okutwala, olabike nti ebintu bitambula nga bonooba obyetaaze. So n'olwekyo mbajjukiza passports zammwe bagenda kuzokya, bino bina tubyogera naye go pick your passport as long as wagikola togirekaayo. Kiringa ku ndagamuntu, mwewandiise ndagamuntu temwazifuna, naye oluusi n'abantu basaasiramu kkooti abantu protokali yawo mungi omuntu addawo n'alina passport nga tagira. Natuka nagwamu amaanyi naye kati nabakola passport mugonzeemu ku bulamu. Passport zibe nga teziriwayo nnyo, omuntu akole passport abe nga akyalina feeling egifuna. Naye omuntu passport egyanerwayo n'amala ebbanga, passport egenda ofuluma ngeyali agenda e Bulaaya, yakyusa dda, yafuna omulimu kiyemba atunga magomesi na makanzu, kale na obuloza banazi kimayo awo appetite ebyefudde nga abyesonyiwa ng'alina terwaliddamu, afuna ekirozo ekitambula ekigenda ebweru. Nyongera okubajjukiza bwe bakapenta abakola aluminium, abookya enzigi, madinisa, emiruka gyonna gy'abano abantu abasomyeko ngo olina ekintu ky'omukono kiwategeera, bukyangu emirimu gyammwe gye giri 6 months contract naye ekyatambula tennaggwako, ekyabulako ennaku zaawo nga 9. Kuba essimu jyangu osobole okuba ng'ate ebintu bikwasaganya ebintu bitambule nga bonooba obyetaaze. So n'olwekyo mu departments ez'enjawulo jyangu ofuna omulimu. Abawala bangi muginoonya gikyagaanye Qatar, Dubai Abu Dhabi, Kuwait, Saudi Arabia, emirimu wegirimu ezinsi ez'enjawulo gyona obufokasinzeko. So n'olwekyo naye passport ze bagenda zookya, ekyo kibajjukiza kikulu nnyo. Kibi nnyo kubanga omusajja agamba alina passport 3,000 eziri unclaimed, singa nkuwulira sente eziri awo mama nyabo, singa nkuwulira ziri sente mmeka eziri awo zimwateekamu obuwumbi bwa sente bwe basawo, oba kitegeera. Passport 3,000 ng'omanyi sente mmeka zimwateekayo ne mutaziclaimingira. So n'olwekyo gamba muno agambe munne, mubuuze passport wagiggyayo, ekyo kintu kitambule musobole okubanga ensonga muzikwasaganya. Kale nno mubeere bulungi naye nga abanoonya emirimu you call me, emirimu gyammwe weegiri. Nze wasemanira.